mu bufunze ddala mwami Kyagulanyi kubanga ffe tubeera mu paalamenti awo kati ffe tetuli kuyiyase mwami Kyagulanyi olunaku lwe yajja n'akyusa Mpuuga nga Loopo n'ateekawo Loopo omupya Joel Ssenyonyi ku kyali mu paalamenti omwo mu nkubo n'amawulire agaava mu bantu yadiikira yininga yakka ebitundu wakati w'15 ku 20 awo mwami Kyagulanyi ng'era ensi egamba nti Kyagulanyi akoze bibi kike kabadde akaseera akatuufu apapidde ekintu teyeebuuziza akikuta atya awo wajja Mpuuga awo Mpuuga ng'abadde waaliwo amaloboozi ago kyendowooza nammwe ge mwakola ki ge mwafuna kakati akaseera bwe katambula ensonga y'ebitaano ejja kali ensonga y'ebitaano bwejja nebikakasibwa nti omukulu yakwata omukono gwe n'agunnyika mu nva taata ewaka ne gujabagira omusajja bw'alemerako dagali omusajja ono oba waaliwo obutakkanya tetufuddeeyo emabega naye ono yafuna omukisa kati ekintu ne kitandikira awo ekintu ekyo bwe kyabeerawo abantu ne beekuba omusajja ono gwe tubadde tulowooza nga atategeera nnyo nsonga ng'alabira wala yali yamulaba ono nti alimu embeera eno kaakati ebyaddiridde byonna n'enkwata y'ensonga byongedde okuleeta ekizibu kubanga abajjukira mujjukira nga kintu kino bwe kyabaawo mwami Mpuuga teyasooka gamba nti sizifuna nagiranaga nti ati bazituwa mu bitundu mu kusooka mujjukira mwenna ate administration ya paalamenti neevaayo n'omwogezi wa paalamenti n'agamba sente twazikola ki twaziwaayo ffe sente twazisasula kakati abantu ababadde bayinawo obwesige mu muntu bagenda okukkakkana omanyi abantu balemeddwa okutegeera ekintu kino kankubuulire mwami Sserugga oyinza waliwo abasajja abayita emityana mu tawuni omwo nga tebambalidde ddala saati ng'abantu tebabafaako era tebaboogerako naye Sserugga gwe bamanyi ne sobriety ye ne kompoza ye gwe ne bakulaba ng'oyita emityana mu tawuni nga tosibye peesa limu wano bagamba waliwo ekyamu ku Sserugga kakati ate Sserugga tayinza kulifaalinga kuba tambalira ddala abayita bulijjo mu tawuni kakati bannaffe bagezaako okusweyinga debate bagizze ku ekyo Sserugga gwe bamanyi ne bemba sina mapeesa peesa limu nalibuusa peesa limu lyokka ne livaako n'otambula mu tawuni wano ng'ekifuba kiringa nti waliwo ekyamu kuki kubanga Sserugga awo si we bakumanyidde era ekyo si kye bakulowoozaamu tebandowooza kwewolerezaako nti mutabani wa gundi atayambala saati kakati gwe Sserugga tebakusuubira gamba nti mumulaana butya obutasiba busibi peesa limu waggulu ng'ate mutabani wa gundi bulijjo mulaba wano ye tayambalira ddala naki togenda kusobola kumatiza bantu era abantu tebasobola kukuwuliriza tebasobola kakati bwe buzibu bwe tuyina nti omuntu eyaleese kapa ng'agireese kulya mmese okiwulira kapa bwetandika okukwata ku nkoko agwamu nnyo omuntu eyaleese embwa ewaka ekolewo obukuumi embwa bw'erya embuzi tanyiiga kyekimu singa embwa z'ebbali zijja ne zirya embuzi ye naye ate eno gye yaleeta okukuuma embuzi ebyo nno byogera genda wa olabayo nakulabayo olabayo n'olwekyo gyala kutegeeza kino kkiriza ganda mu lutalo luno mwami Mpuuga si muwanguzi nze ni musajja w'enaaremu tasobola kuluwangula tutunulire grounds bbiri
bana basajja bannamateeka bali wano waliwo kye bayita legalite nti mu mateeka osobola okukola ekintu nti ne slave trade era bamuwumbawumba muki mu mateeka ne apartheid South Africa yalina amateeka agamulungamya ne ssente eziyisibwa mu parliament nga zino ezaali ziyisibwa juzi Appropriation Act yali eyisibwa naye nga abantu basibiddemu omunyago naye nga bo bakikoze mu tteeka kakati omuntu yenna alowooza era twagizeemu pulezidenti ng'akiziiza naye nga kyali kikoze eki kakati ye omuntu bw'ajja munnamateeka bannamateeka abafu abalungi ne batuyita mu paalamenti okujja okugamba nti ebintu bye mwayisa ebiri mu mateeka naye nga ne bulijjo bye bavumirira ebirimu obukenuzi mu NRM ebikolebwa era bibadde biyisibwa muki mu mateeka naye byo ne babikkiriza kakati kino ekiyisibwa mu tteeka katugeze nga ate kino kyo si bwe kiri njala kuwa bwigrounds naye ne bwe kyandibadde naye tuyogera ku legalite okikoledde kale mu tteeka tukkiriza naye waliwo ne kye bayita legitimacy okyaseesinge ku moral grounds okyaseesinze abantu banaatulaba batya banaagamba batya abantu banaagamba batya abantu banaayogera batya ku mpuuga gwe baalaba juuzi ku nsonga y'amabaati ng'avuddeyo n'agamba mutukoze butya abantu bekkalamu kamalayo ojja kwogera nyina ensonga lwaki saakuzeemu